tuja kakusumilewa mkebeda nga funi mvutu nati okude kukunati ya ntise votiki daba tuzibibu lenga chikayo mwalu ime kuminu mkaka kwa sangi duanga afiride mnyumba na uluvuto ulukoro afudeye mko yesu mayanga bade mwizi kusumiro liani yu kawali usiga jabe dasumasini yesoka ya kukulako she disappeared from parents chikayo wando mwalu na abada mazibanga uzi kupasa debi abade kumigo kukumuzula wajali ovalo kumugwa mnja uluvuto buya kibili wa kusumiro wangu yesu mja wano no mwana mende mjio kayo mzembele na ye nga senga nga ya gamba jangu nga mwana habikala lusi nasangu mwana ya lusi oni abula ono mvisi wa boda boda manjuda nkato nyonyi ntono bazede mwana batu kwa polisi nsanje okutusa yenso ngeno kati bangali ya miezi munana aba munonya talabika Olvalo akato kuduso mwana ono yampangisiza kazigo eranga kibale kizibu nnyo bazadebo kumuntu kwako nyina omugenzi na misango lutha tegeza nti walo esimu yamukwido mulenzi namutegeza nti mwala wafude eranga zamuna gidi okutusa lwagude kumulambo yange sasa yasuze teliko bajikuye ku mazanga teliko yakuba kuyasinga singa we nakwira tata tata kukubira jeje ko jeje tuwa tuli kumpi pia ziangambi nangu wafude wa nchaji ngile yangi ni mitambulia kusimu kutuka wana ono chimubu siko kutuka kukazi gungu mna mguwa mwole guliomo mwene kuwa neiba tiwalia chitikideko haba pole meziba ero siba tusuruvanyuma nebati miyako polisi situkidemo wakwe kebeji mwana mguwa mwala neetikiza pasadewe tiwalino gina mdua lilo masolo kujamu mwana halimu rubuto mama sibye polisi okulaba kisoko kokulaba ngaba kwato muvukono kwagamba ndi yasi mwala we kubanga ndi amasibanga ngaba munonya bwakwati bwavunani bwoku okugusoma na kusomera tengo mwana kanetuka ye kitewo mugenzi labi kumula mugwa mwala natulika nakaba aba tuzira fumi de chikula kino nibinyibira nabana binakuzira lebikolwa ebitali bilunga mo omwana mwala bakusindi kusekusomera ekikuleta wano mukazigo chichi abavubuka oba abasajja oba abakyala bafubo kulaba nga banjula abantu be babeera nabo mu bazadde nina okubuulirira abaana baffe abaana abo abawala kale n'abalenzi n'okusingira ennyo abawala kuba abawala bagwa mu buzibu ennyo senti bwa LOC okusatu wa Kisoiga Godfrey asibye abazadde okuma abaana be butiribiri mu kiseera kino eky'olumula kuba abasajja bangi bateze ebibato naye ekyo abantu mwena naddala bazadde kituwa okuyiga kulaba nti abaana tube nga tukola ki tubawondera nnyo landlord atwalenga obuvunaanyizibwa okwanjula abapangisa abo omulambo gujira ne gutwalibwa mu dwaliro kule mulago okwongera okukibijibanga era kati polisi ebakanyi nuko kuyiga omuvubuka nyonyi ntono Abudu Muwonge yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.